Nange kiro kyembagamba buno bwe buyiiya. Mulaba nabalaga wano emyezi ng'esatu oba n'ekitundu emabega nga abasajja be bakutte obuveera tujja okusimba emiti gino. Ne mbalaga nti tusimba emiti ne tusimbiramu ne kasooli. Nabalaga nti kasooli wuuno tuleeta obusa bwaffe ne tuteekayo obusa bw'ente ne tuteekayo wansi. Ne mbalaga emabega kaawo nga kasooli tumuwoola. Bw'omuwoola akala mangu omulaba n'akoonoka n'adda wansi. Kati akaze mangu wuuno mulaba akaze. Kati mulaba ono gwe tutaawoola akyali wa green. Neeraba omuti we gutuuse. Kati ono kasooli atuuse okuvaamu omulengera kasooli yenna. Eka zisukka mu 3 ono akaze. Ate sayidi eri nsimbira mu phases. Kati sayidi eri eriyo akyali omuto. Ye akyali omuto gwe tugenda okuba mu maize silage ow'okuliisa ente zaffe. Kati ono kasooli tugenda mujjawo tumukolemu emmere ey'abantu akawunga. Tujjeko ne maize bran gwe tugenda okuliisa ente zaffe. Ente zaffe zirye zinyirire nga bwe muziraba. Bwe zimala okunyirira ne zituwa amata ne zituwa obusa ne tukomawo mu nnimiro. Kati ono kasooli bwe tumutemamu ffe tetugenda kuzzaamu, tugenda kuwa abantu b'ekyalo balimiremu ebijanjaalo. Ekyo ne kikuza emiti gyaffe ku speed. Bannange obwo bwonna buyiiya. Kati mbalaga engeri gye tuyinza okukolamu cash flow nga tukozesa ebyobugagga byaffe bye tulina. Ettaka bugagga naye ng'olina ky'olikoleddeko. Kati emiti gino kalitunsi yagwa owa poles z'amasannyalaze. Ebbeeyi yakka n'okumutunda ennaku zino buzibu. Naye kakiika lwaki akyamulima? Kubanga amulima amutabise ng'ayingiza ssente. Kalitunsi waanaakulira ono waanaaweereza emyezi 18 nga tutemamu small pole. Waanaaweereza emyezi 22 nga tujjamu medium pole. Olwo nga tulinda emyaka 3 n'ekitundu 4 nga tulyoka tutemamu ezo obuloddo. Bannange mulaba obuyiiya mu kukola ssente. Mukitegeera lwaki mbagamba nti ebintu ebisinga ebirala nze sibitegeera nnyo ebyokwegayirira. N'omala okumulya panado ate ogenda obanja abapangisa abo. Kati wano nze ani gwe neegayirira? Kasooli ali ku bbeeyi, ali ku 1,200. Gwe teebereza ssente mmeka eziri wano mu myezi 3 ezitudde wano. Naye bw'obikola bw'oti tosaanye kubeera na dead end. Dead end kwe kukola ekintu. Nze kasooli namulima, kasooli yanfiirira, kasooli baamugula layisi. Olina okuba ng'oyiiya nnyo nti bali be baba tebamuguze. Mukolamu ekintu ekirala.